mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nzisiga wamuli kiri. Mbagala nnyo na gye musinziira okubanga mugoberera. Yita ku 07-09-85-52. Ngowenna atawanyizibwa obulwadde oba ulcers, omugejjo, pressure sukaali, nammwe abaami ng'amaanyi matono, n'abalala ng'amannyo gaalibwa ebiwuka. Ddagala lya abo n'obabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Mujjukira, omwaka guno eno waliwo obutambi bungi nnyo nga bukwatagana ku baana. Waliwo akatambi akaafuluma nga waliwo omwana akubibwa, ne kagenda maaso n'okuba nga kasaasaana ku social media, era omukyala n'atwalibwa mu kkooti. Kati, nonno nga tutandikiddeko mu bitundu by'eyo emanyangwa A. Kasangati Town Council mu district ewakiso. Nonno waliyo sentebbe atasaaga, ate nga bano abantu abeeyisa mu nkola bw'etyo tabakwasiza kisa. Nonno nga ye Siraje Kiwanuka Mukwaya. Ono asalidde omukyala Embooko 15 era n'azimukuba. Lwaki? Amukubye lwa kutulugunya mwana owuwe gwe yakeera enkya ne yeezaalira. Kati kino kiddiridde omutuuze okukwata omukyala Namulondo Jamira, n'amukwata n'amutwala ku woofiisi z'ekyalo ewa sentebbe Siraje Kiwanuka, n'amuloopayo n'agamba nti ayitirizza okutulugunya omwana Ashraf Kyambadde. Tetugenda balaga kifaananyi ky'oyo omwana kubanga olw'etteeka eririwo mukimanyi. Kati nga mwene embeera, maama y'aba alina otuwa olukusa okulaga ekifaananyi kye. Kati tujja kibalaga, naye nga musooke muwulirize eno emboozi nga weebadde. Kati omukyala ono Namulondo abadde ayitirizza okutulugunya omwana ng'amukuba ng'amuyisa bubi nnyo. Kati waneeno mukubukuba abadde amulangira ng'amugamba kitaawo yawasa omukazi omulala n'ansuulirira, saagala kummanyiira. Kati ng'obusungu obw'omusajja okuwasa omukazi omulala bwe bumukwata, bw'abeera nabo era bw'atyo n'abumalira ku mwana omutono Ashraf Kyambadde. Kati wano abatuuze olwalabye ng'embeera eno tetegeerekeka era n'etabasanyusa, kwe kusalawo ne bakwata omukyala ono bukolokolo paka owa sentebbe ne bamuloopayo, ne bamugamba nti ono omukyala ayitirizza okutulugunya omwana. Kati sentebbe yagambye nti tebagenda kubanga abantu nga bano eno babakwasizaawo mangu poliisi nga tebannaba kubanga babakangavula, olw'ensonga nti bwe batwalibwa ku poliisi buno obusango babulaba ng'obutonotono. Bakanya bagamba, munnange temudda mutulugunya baana, oluusi ne babasabayo n'akasente akatonotono ate omuntu oyo n'abeera ng'ateebwa. Naye n'agamba nti abamu abanaakola ebikolwa weebityo bajja genda nga maaso n'okuba nga babakangavula, era mu nkangavula ye gy'asobodde okuba ng'akangavulamu omukyala ono kwe kumukuba Kibooko 15. Kibooko 15 azimukubidde mu lujjudde nga wano abantu wekubatadde okusaakaanya, bagamba kuba wamma kuba twakoowa. Era n'agamba nti nno omukyala ono singa anaalemererwa okweddako bagenda kubeera ng'omulundi oguddako bamutwala ku poliisi. Kati bw'atyo sentebbe Siraje Kiwanuka Mukwaya waasazeewo n'agamba, nze sijja kubakwasa kisa, nja kuba weewenyula Kibooko. Kale nonno abantu ng'abo osobola okugamba nti ekikolwa kyakola kya bumenyi bw'amateeka, naye ate ensonga gy'akuwadde agambye nti nno omuntu bw'atulugunya omwana n'atwalibwa ku poliisi bamala ne bamuta nga tebamubonereza, ayina weesanga agenda kuddamu akola ekikolwa kye kimu. Kati bo bagamba, twagala tukakase nti nno ekibonerezo kye tuwadde omuntu oyo tajja kuddamu kukola muze guli eri ogwamuleezezza. Omanyi abantu abamu bayinza okwatibwa ne batwalibwa ku poliisi ave eno nga yeewera, era ogenda okulaba ng'agenda okuvaayo era nga still yeewera. Ate kati omuntu ng'oyo ayina omwana toyinza mwagaliza kukomera, kuba omwana we aba talina ngeri gy'agenda beerawo mu bulamu bw'ensi, kuba y'aba amuwa ekyokulya, y'aba amuwa ekyokunywa, newankubadde abeera amutulugunya. Kati simanyi oba sentebbe ekyo kyakola kye kituufu oba kyakola kikyamu.
Gwenga gomulabi wa Uganda lifestyle, ochina kondo wazachi, sentebbe mutuufu okuba abantu abechikula webatyo, oba abechika webatyo, chiboko, nga atulugunya abaana baabwe, bebezaalira. Kubono si stepmother, Namulondo Jamila, yazaala omwana ono. Yagenda muleba, ebisanga bimusimbye, n'asindika omwana, n'amuteeka ku nsi. Naye okumutulugunya, nkugambye nti kiva kuba nti kitaawe oba kitaawe omwana ono yafuna omukyalo omulala kati obusungu n'abuza kono. Kale kano akalowoozo nkaweereza eri bamaama mwenna, abakyala mwenna n'abasajja mwenna. Bannange, tufubenga nnyo okuzaala abaana mu bantu be tuwagala. Bw'otunuulira ng'omukazi n'olaba nti mu butuufu si gureediyo, tasaanidde kubanga akuzaalira omwana, totawaana kumwewunzikako, totawaana kumulimbalimba, totawaana kumumalira biseera. Kuba bavubuka muyina omuze n'ogamba abo mpita mbuyise okutuuka gye ndaga, n'abakyala n'ogamba nti omusajja gwe nnina mpisa mu kizibu. Bannange, omusajja asobola okuba ng'akuyisa mu kizibu ng'akuwa emitwalo ebiri, akuwa emitwalo esatu, naye akapiira ke kali yabika, n'ofuna olubuto n'omusaba emitwalo 15 n'akugamba sigirina, anti ng'oyagala kujja mu lubuto, kye siwagira, w'olimanya nti nno bukukeeredde. So, tufubenga nnyo okukozesa emikono gyaffe okwetuusaako kye twagala. Tubenga nnyo abagumiikiriza, tuleme okutunuulira ennyo eby'obwereere. Obutonde Katonda bwe yakuwa, gw'omusajja yabukuwa kubuwa oyo gw'onaalabirira. Nawe omukyala, obutonde bwo baabukuwa oba kubuwa oyo anaakulabirira. Tetusobola kukebera mitima gy'abantu kumanya oba banaakyuka oba tebaakyuke. Nemanya ekintu kimu, buli w'obeera n'omuntu ng'omwagala, ne watuuka ekiseera n'akukyawa ng'omuzaalidde omwana, kyusa bukyusa laavu gy'obadde oyina eri omusajja oyo, ogize ku mwana. Ogambe nti omukwano gwe nali nsazeewo okuwa omusajja oli, okumwagala, okumulabira n'okumufaako, bw'abanga yeekoze obusolosolo, bw'abanga yeekyanzekyanze ebitategeerekeka, kanjagalemu omwana gwe namuzaalira, kanjagalemu omwana gwe namuteera ku nsi. Nawe omusajja kye kimu, omukazi nawo n'amukwata n'abasajja bameka, ne waanaaba mwenzi atya, bw'abanga yakuzaalira omwana nga ku mutima gw'omwagala, era ojja mukyawa ku mutima olw'ebikolwa bye, naye omukwano gwe walina gy'ali oguzze ku mwana. Kati bwe kikusanga ng'okuzaala mwoyo mukyala kyajja accidentally, bwe kikusanga nga wali weetaasa omukazi n'omuwa olubuto, bwe kikusanga nga bamuzaalamu nga tonnatuusa kuwasa, ogenda kusooka omukyawe olwedde ng'ali lubuto, agenda okutuusa okuzaala ng'era tomwagala, kati mbuulira oba n'omwana gwakuzaalidde onaamwagala. Nawe omukyala, omusajja kuwadde olubuto tomwagala, nze mbuulira oba omwana gw'ogenda okuteeka ku nsi ogenda kufuna laavu emwagala. Waliwo abo abayinamu akatoola asobola omanya nti ono omwana talina musango, talina nsobi, kanjagale mwana wange kuba mwetise emyezi 9. Naye abo batono abasinga obungi, omwana amwagala amaze mulaba ng'akula, awezeza emyaka 4, 5, 6, biri eyo yakasajja kambiveeko kankuze mwana wange. Naye abamu omwana agenda omuzaala, wuyo n'apakuukirira, bannange nzadde omusajja atali siriyasi, nzadde omusajja atasobola kundabirira. Ogenda obalaba ng'abamu akola ku passport ye kusobola genda bweru, n'aleka omwana wa myezi 10 e Uganda because yamuzaala mu muntu gw'atayagala. Senti amulese wa maama we oba wa muntu amulabirire, nedda wabula amusuulidde omusajja akwate kkubo agende. Omwana oyo mutunuulire, talina musango. Gye mwakolera ebintu byammwe teyaliiyo, byonabyonna ebyatuukawo teyaliiyo. So mwewe nnyo obudde, zaala ng'otuusizza,
Nuwozala mukasajja nga tekalina sene nga kavu. Nengo omutima gwo gukaagala. Ojazaala abaana b'oyagala. Omusajja ne waliba yeefudde fudde ne yeekyanga kyanga. Omukwano gwe walina gy'ali guzze ku mwana. Mulimu omuntu agamba nti bannanze omusajja oyo mwagala. Era n'atuuka ekiseera n'akutama. Nga Juliana we yagamba nti gye nakoma okwagala ennyo gye nakoma okukyawa. Era lwakuba nti bambi omwana we yava mulamu bwensi mwakiraba yayagala nnyo omwana kitegeeza osanga laavu gy'alina eri bbaawe oba omusajja gwe yazaalira omwana bwe yavaawo n'asalawo agizze ku mwana we. Ne bwe guli ku bakyala abalala bwe mulina okukola omukwano gw'obadde oyina ku mwami wo we yeekola obusolosolo gugabanyeemu eri oguggyeyo oguteeka eno. Oba ntegerekese bulungi atutte kye mmugamba akitwale agenda maaso n'okwetega weetege naye mumanye nti kyamani siraje kiwanuka mu kwaya wanaakusangira ng'otulugunya omwana gw'ozadde ojja kumugwako kale nze segawa muli kiti.